Ugandan lifestyle. Waswa Emmanuel, nze mbeerawo okubanga tunyumya ensonga zino tuzigguse ate tuzitwale gye zirina okubanga zigenda. Mwanattu, obadde okimanyi nti omuvvuunuzi eyali omuvvuunuzi wa Pasita Yiga amanyikiddwa nga Philipo Mukisa Mulwadde. Musajja mukulu ono yeyalinga avvuunulira Yiga ebigambo katuuti awo, yali muvvuunuliranga ebiseera ebisinga nabiwundiza mu lulimi Oluzungu, kubanga Yiga yasabisanga mu lulimi Luganda. Newankubadde ku mulembe guno era sitiri omuvubuka oyo omu yasigala avvuunulira mutabani wa Yiga amanyikiddwa nga Jjengo. Bino nno ebituukidde olunaku lwaleero ng'omulenzi ono agenze okugenda ku kitanda wano e Mengo waali obulwadde obumulumira ennyo, nga mukama we yakafa emyezi ng'ebiri ku esatu emabega. Mukimanyi nti Yiga yafa last year Mozambique, ebiseera byatwalinga mu November oba wadde October. Egyo myezi egy'ebiri gwe mwezi Yiga gye yafiiramu, era church n'esigala ng'eri under the control of his son amanyikiddwa nga mutabani Jengo Andrew. Bwatyo omutabani ono yasigala ayambibwako bonna abaali bakolera kitaawe. Ttiimu yonna eyali ekolera kitaawe yasigalawo, ssaako ne bano ba junior pastors abaalingamu baasigala bamugayidinga spiritually n'okulabika nti bakola emirimu gye baali bakola. Naye munnange ebintu si byangu, mwana mulenzi ono omu abadde avvuunula Mukisa Philipo tali bulungi yadde n'akatono. Tugenze okubeera okuzuula obulwadde obuluma omwana mulenzi ono. Batugambye nti yali yafuna obuzibu ng'alina wuzi mu lubuto, yali yasigaza wuzi mu lubuto, wuzi ezo ezavunda, ate ne bamutwala mu ddwaliro wuzi bazirongoosemu. Ate nga oluvannyuma bagenze okuzuula ng'ate alina ne ania, kitegeeza nga yeetobeseemu ebirwadde bibiri, ng'alina wuzi ziri ezibadde zimubala embiriizi ssaako ne ania. Obulwadde bwa ania muumanyi, abasajja mu kutegeera kye bukola butera okukkira ne buzimbya wansi eno mu kisawo mwana mulenzi oyo omukulu Philipo Mukisa. Ensonga ze zigenda mu maaso naye nga gensembye okumanyako nga mu ddwaliro e Mengo waali awo era ng'ali mu kujjanjabibwa mpola mpola omukulu oyo yali avvuunulira Yiga Augustine ebikwatagana ne Bayibuli mpola mpola bwe babeera mu katuuti, era yasigala avvuunulira n'omutabani Jengo Jengo Andrew. Gye bali waggulu eyo kyaki bagiddukanya mpola mpola. Okuva taata bwe yafaawo yali amukolera omusingi omulungi omutabani ono ya Andrew Jengo, n'afuulanga footsteps za kitaawe, entalo za kitaawe n'azeesonyiwa, n'emivu gye gyalimu gyonna n'afokasinga mainly ku nsonga, yateeka nnyo mainly focus ye ku nsonga ey'emirimu. Era bw'atyo ekintu akikoze n'ekitambula n'ekiyimirira n'ekiba nga kiri very best. Kale nno zeze ensonga z'omukulu oyo Augustine, omukulu yanamuvuunulira. Kale katumusabire ne famire tugisabire ate asobole okuba nga awona. Bane nze wasu Emmanuel mbeera okuba nga nkutuusaako ensonga zino, kagende bakeko bannanga otulutunuma mubere bulungi.